Ebifaananyi byenkulaga bye by'abannansi b'eggwanga lya Sri Lanka awamu n'abadde omukulembeze waabwe omukulu Gotabaya Rajapaksa ono ye yafuumuddwa mu ntebe ewooma era leka emboozi yonna ngikuviire ku ntono. Kukira wa kibuga atuuse we bajjula. Gotabaya yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 2 Juni wa 1949 mu bitundu by'e Matarwa mu ggwanga ly'e Sri Lanka. Ono yafuuka omukulembeze w'eggwanga lino mu byafaayo eyasookera ddala okwata obuyinza bw'eggwanga nga tabadde na ttutumu ly'amaanyi mu byabufuzi oba okuweerezaako mu magye. Era entebe eno yagituulamu ennaku z'omwezi nga 18 Novemba wa 2019 era bulijjo emirimu gyagikakkalabya bulungi. Wabula kyenkakasa nti gw'omwaka gwa 2022 wakugwasimula bugolo kuba ebintu byamutabukako kyaddirira oluvannyuma lw'emiwendo gy'ebintu mu ggwanga lino okulinnya enkandaggo ate nga n'ebbeeyi y'amafuta tekyalumikako. Bannansi balabye bekikwatako bafuuse kyesirikidde ko bbeeyi etuukidde tanywa matabangufu ne bamwamula omukulembeze mu ntebe anti nga bw'okimanyi nti n'obwebbanga bw'otamuwemukira teweebikka. Omukulembeze yalabulwa ggulo limu nti singa teweetegula enkyakajjampuni yandibalagala mu bbwa. Yavaawo era ekifo gye yayolekera tekinnategeerekeka. Poliisi yagezaako okukugira bannansi obuteesogga maka ga mukulembeze wabula byonna yali mbyakwepamparika ng'omunafu alima asalira. Embeera eno yabaddewo jjo ly'abalamu ennaku z'omwezi nga 9 Julayi omwezi guno. Bannansi nga bamaze okwesogga amaka g'omukulu mpawo we bataatuuse era olwakakasiza nti obuyinza kati be babulina mu mikono basookedde Kacaayi omukulu kaabadde yeemiisa nga ne swimming pool omuwugirwa omukulembeze nayo tebaagitalizza we beemalidde eggogo omusezi lye yeemala mu lutabaalo. Era byonna ebinaaba bivuddeyo nze Jamii Radio Uganda ndi wakubikutuusaako anti ebyange nga bw'obimanyi semutego tegukutuka mugongo ng'omulimu ogwagutumwa tegunnagutuukiriza. Jamii Radio Uganda ku YouTube.